Otya bannange? Alhamdulillah, neyagala nga omuntu yennyini omulamu, anti nze nakajja omulimu gwange kuyimba, era olumaze okuyimba ntuuse ennyimba era nenyimba. Ate noweewuunye guno omukolo otegedde leero, just nkufunyemu nti nange nsurprise, nsurprise nze ani Lucky One surprise nze alabika naye abe takimanyi nti nzija. Yefe abajja ku mikolo nga tebatuyise. Yeffe, yes. Okyalinayo mu stage eyo ey'abayimbi abajja ku mikolo nga tebabayise? Ye yenza nti kyentegeeza omukolo guba gwa kyali wange, tekyetyantaga kuyita, seetaaga na kaadi, kuba nange nali nkozeko omukolo ninekanga mikwano gyange gyansurprising okujja wendi ng'ate saagiyita. So kati yefe abajja ku mikolo nga tebatuyise. Sijja kulimba mbu ngusanze wano oba ngulese wano. Nze kyemmanyi, nsanze abantu mbakubye ne baŋŋamba weyambule, neŋŋaana okweyambula, that's it. Neŋŋamba aya baasi kwegagwe mukolo. Ate nze omukolo mmanyi ekintu kimu, abantu kasita balya essaawa zino baba baalidde dda, baali badde bagenze, baalidde dda. That means balidde emmere nnyingi. Ate ndabye the turn up is mad, the turn up is high, so sigulinako kyo question. Ate nga gwe mukolo, mukolo guba mukolo, tegubeerako answer, tegubeerako na kigambo, soba nagwogerako kantu konna. Engeri gye guli mukolo, ojja kwesanga nga gwe mukolo gw'omuntu ogusembayo mu bulamu bwe. Kati ate nze nkwogereko, sesogera ku mikolo, kuba n'ogwange yenna nenkukwatako nga oyogera ku mukolo gwange, nkuweerawo. Waliwo abatugambye nti bw'olinnya kate ku butebe, abantu bayombye ne bagamba lwaki oba olinnya ku butebe. Abantu be baani? Abayombye ne bagamba lwaki olinnya ku Teri ntebe asobola zaabwe. kuyomba nga kabaka alinnya ku ntebe. Banyongera na ntebe. Buli we ninnya ku ntebe emu, banyongera ndala. Sanzewo abantu bangi nnyo nga baŋŋamba weeyambule, kyoga nze negambye neeyambule. Aa, mbadde tera ngenda kweyambula, just nkitegedde ndi mu Buganda, naye bwensukka mu Buganda nenkola byonna, kuba ate bo ennono tebazitegeera best. Naye wano tubeera mu Buganda, tugamba kabako ali mu kwanjula, ebakuba mbaga. Ah, singa mwawedde dda, kuba nengatto nzijjamu. Naye okwanjula tukuma ennono na buli kintu ekikwatibwa ku kwanjula, era ndi wano kwanjula okw'ennono. Kabako neeyisa eyo ey'okweyambula, kulinnya ku mameeza, bw'olaba ekyasaanidde taata w'abaana. Taata w'abaana, wano tetuli ku taata w'abaana. Singa wano singa nze ku mukolo gwa taata w'abaana nalibadde ntudde wali mu maaso, era nga ndi mugenyi mukulu. Era wano baba kumpita nga omusajja omukulu. Obukulu tekitegeeza myaka, obukulu kitegeeza ekiba kimu bakuyitidde mu kiti. Wano bampitidde mu kiti kya kabako, tebampise mu kiti kya Sennabulya Yusufu. Nsobola okuyita mu kiti kya Sennabulya Yusufu, naye bampise nga kabako. So kabako, expect everything right now. Gwe ng'olaba kabako, suubira buli kintu. They call me another problem, expect n'emmeeza okumenyeka. Era nze wemba just kati saategedde before, naye mba nkubira nnyini mukolo ne mubuuza wanywezezza emmeeza, kuba waliwo ebigwa tebiraze. Yeffe. Era nze size wano nga taata Shasha, aa, size wano nga taata Talish, aa, aa, size wano nga bba wa Dumuna, aa. Era mbakuba nga nze wano nga bba wa Dumuna, singa ndaba wali maaso nga ntudde ne Zaake. Nzize wano nga kabako akuba endongo, ate kabako oli eyambula, kabako oli ataleka ngoye ku mubiri, kabako oli gwe baagala, tebaagala kabako oli gwe batalabangako. Sinze Walukagga. Walukagga bwajja wano n'ajjako essaati, mpingu tumutwala gutabika.